Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nze Salina Sif, mwasuze mutya mujebaleke jaleru. Inange nno sanyuka nyo kulwemba sanga kunga mugenda maso nokubanga mugoberera. Ekyo nache kiri mugamba hafe tujja kubeerawo. Nafe tweyama tujja kubanga tuba wago netuloza nti musa nokubanga mugamanya njogera ku mawulire. Kusana okubanga tuba kuumira okuba nti mumanya buli kigenda maso mu Uganda, East Africa, Africa kusako n'okwetoola ensi yonna. Kakati bamalaya n'abatamivu baganiddwa okuddamu okubanga batwala omusaayi gwabwe. Bino ebyokugaba omusaayi bagamba mmwe temuddamu tuwagwa mmwe. Gavumenti eguzize. So nga ate drone etomedde wapiki n'afirawo ono n'abadde muto wa ssentebe owa Nuuru mu kitundu kyeri eky'ekitundu. Sako tebozi walo ne meya agenze maso n'okubanga atibwa oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi adde yakalondebwa n'okusinkana president. Kakati mu Uganda tukimanyi bulungi nnyo nti wabaddewo enteekateeka nakati ekyaliwo ey'okuba nti tubadde twetaaga ng'omusaayi buli kaseera buli lunaku buli ssaawa era gavumenti kwa sate mpozi n'eterekero oba n'amaterekero g'omusaayi baadde nga balaajana nti bannaye mugabo omusaayi blood bank atezina musaayi omusaayi gwe tulina tegumala omusaayi ne gutuuka okuba nti ate waliwo n'embeera nti abamu bagubba n'okuba nti bagukozesa okugutunda ku bbeeyi ya waggulu ennyo olw'okuba nti munnaye gavumenti yo ate sometimes egugabira ku bwere kisinziira ku mbeera w'obwejjidde ate mpozi naki ky'oli kubanga munnaye oba togabanga ku musaayi ali ekizibu okuwa omusaayi ogw'obwereere. Kakati mu mbeera eno abantu bangi nnyo badde bagaba omusaayi nga muno mulimu bamalaaya n'abatamivu naye ebiseera ebisinga tebakukebeera ng'ogenda okugaba ng'ogenda bugenzi kasaba bima nti n'osobola okugaba nga oteekawo bakugyamu. Wabula okusinziira ku Samuel Davis Wante ng'ono nno y'omu ku bakulira etterekero ly'omusaayi eri Nakasero oba Nakasero Blood Bank avudde n'ategeeza n'agamba nti ekituufu kiri nti beesanze ng'ate bakola loosi mu kifo kyakubanga bafuna nti obawo omusaayi naye ate ne bakola loosi kijja kitya nti omuntu agenda n'abanga omusaayi gwe mutamiivu nkyogedde bulungi kwegamba omusaayi gwe kuganga gujjudde chemicals gujjudde ebirungo by'omwenge ateeka omulusi wala jiusi bia lusi kuludu olusi ki kyonna ky'aba ayagadde okubanga ateekamu kati omusaayi gwe bambi ne bwesanga nga kibatwalira obudde bungi kibatwalira essente nnyingi kibatwalira ebyetaagisa bingi okubanga bagusunsula n'okubanga ate mpozi bagupurifying okubeera nga guli kugamba nga gukkirizibwa okubanga guweebwa omuntu ne bagamba nti kakati twesanze nga tukola loosi nga tukuŋŋunta emisaayi nga gino ne bagamba nti okugeza bw'osanga omusaayi gwa malaaya actually tekiri kubamalaaya bokka n'abasajja abeegabaagaba buli wamu kubanga abasajja ebiseera ebisinga tebayita bamalaaya naye omusajja abeera n'abakazi ab'enjawulo nti weesanga nga emisaayi egyo bagisangamu ebintu bingi ebiri muno wammanga mulimu HIV AIDS kugamba akawuka ako akaleeta mukenenya emisaayi egyo kasangibwamu n'osangibwamu sifirizi yaki ye kabootongo endowooza ye kabootongo wabasi ye kabootongo munantereza gonoliya ekiyenziku kw'ebyo ebibiri kati ekimu kyekimu nakyo nakya kyekyo naye nga ebibiri byebyo byebyagadde sifirizi ne gonoliya n'osangamu hepatitis B ne C kakati nti ogenda okwesanga nti ebintu ebyo byonna obigattagatta nga mutuufu osanze musaayi nga mwebiri weesanga nga mutuufu tegusaggwa muntu era weesanga nga gwetaaga okubanga eitha gusuulibwa oba okuumuutibwa ennyo n'ebintu ebirala kakati ne bagamba nti bakola loosi okozesezza ebyuma okubanga ofuna omusaayi ogwo otutte obudde bwo otaddemu transport otaddemu kugutereka otaddemu naye ate newesanga omusaayi mufu oba tegugenda bayamba ne bagamba nti kati beesanze nga bakola loosi mu kifo ky'okufunamu ne bagamba kakati bano kasita ozuulibwa nti oli mutamiivu waddanga mujuuju abagwa mu kkowe eryo mwenna kati tebakyagala musaayi gwammwe basaba kusanga nga gw'oli sayi venda simanya otunda bibyo olineekolera gyange mu mbeera bw'etyo naawe tebajja kutwala musaayi gwo era bagambye nti ekyenjawulo ku bamalaaya bo bagenda kubanga ate mpozi singa bakusanga ng'omaze emyaka 10 nga wava mu mulimu ogwo ogw'abamalaaya awo nno bajja kuba waakiri
bafuna kugamba basobola okutwala omusaayi gwo emyaka kkumi nga obuvuddemu abo basobola okutwala omusaayi gwo baba basuubira nti waakiri gusobola okuba ng'endwadde ezo teziriimu oba nga ziba zaalimu ezimu zaawona endala nga munaye tezikyalina ki tezikyalina buzibu oba nga tezikyali za bulabe nnyo kale nno ne weesanga nga egyo emisaayi gavumenti egizize olw'ensimbi ennyingi ennyo ze bateekamu ate ne beesanga nga tebafunyeemu kakati batugambye nti ekyamazima unity emu yokka okuba ng'erongoosebwa kigitwalira emitwalo nga 28 unity emu so ng'ate weesanga nti beetaga ensi mpitirivu nnyo buli lunaku era weesanga nga batugambye nti mu mbeera eno tujjukira nti tubadde mu lockdown nga omusaayi badde basinga nnyo okujja abaana b'amasomero omusaayi badde bakujja nnyo mubantu abakuŋŋaanira ewamu naye kati weesanze nga amasomero tegaliiwo n'ebifo ebikuŋŋaaniramu abantu abangi nga nabyo tebikola ki tebiriiwo kakati kino nno ne babuuza kakati munaye musaayi mugujjawo omusaayi era batugambye nti bagujja ku basirikale abo abayingira oluusi ababaddewo kossa n'amagye baba bakozesa nnyo okuba nga abajjako omusaayi kale nno ebyo bibiri mu nsonga z'omusaayi gw'eggwanga oba mu nterekero ly'omusaayi oba ziyite blood bank eyo nga tuvuddeyo kakati waliwo drone etomedde omuvubuka abadde ali ku pikipiki era n'abalala babiri babadde agenze maaso n'okuba nga aweeka batwaliddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka yatomeddwa oba abadde abavuga afiiriddewo era ng'ono ye Richard Semyalo myaka 16 ono nno ng'adde muto wa ssentebe wa ggombola y'ekituntu era ng'ono adde ssentebe nga wa National Youth Platform Godfrey Nalima naye omugenzi bambi alese abaana babiri ne namwandu kitalo nnyo nnyindala ekya Richard Semyalo abambi muvubuka muto myaka 16 yi abadde yatandika n'okuba nti yeegattanga mutuufu emyaka gikyaliwo egityo yemunaye abantu bwe batya ate ennaku zino ebintu babikyusiza nnyo simanyi kigendera kyabwe bakeera okubeera nga babeera ne families simanyi obono yatandika ku myaka 13 okubeera n'omukyala katonda yasinga okumanya naye nga Richard Semyalo waatyo yavudde mulambo ensi abalala byabadde agenda maaso n'okuba nga ate aweese ebintu tebyabatambulidde bulungi nabo bavudde bo bali mu ddwaliro bapookya na biwundu kale tusaasira nnyo ssentebe Nalima Godfrey oba Geoffrey Nalima kusaate mpozi n'abatuuze ate ne famire eya Richard Semyalo munaye bwatyo yavudde mulambo eseeni eyo nga avudde era waliwo mmeeya ono nno mu ggwanga lya South Africa w'ekibuga Johannesburg mweya w'ekibuga Johannesburg era nga adde amanyiddwa nga Jolidi Matongo wa myaka 46 abadde yalayiziddwa omwaka yafunye obwa mmeeya ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa August seeza gwe mwezi ogw'omunaana omwaka 2020 guno gwennyini gwe tulimu okufaanana obwa mmeeya yasikira mmeeya omu eyaliko ono nno ng'afa ekirwadde kya COVID-19 n'ava mbulambu ensi eno kakati olwava kimweyo yajjawo abaalina okuba nga bateekawo mmeeya omulala era mmeeya ono Jolidi Matongo eyagenda maaso n'okuba nga ateekebwawo wabula kyabakubye ekikwe abatuuze kusate mpozi n'abantu ba Johannesburg ne South Africa okutwalize wamu okuba nti omukulu ono ate munnange yavudde mbulambu ensi eno oluvannyuma lw'akabenje akagenze maaso n'okuba nga ate mpozi kagwawo era bwatyo ne bagamba yi ate embeera akyerwa mmeeya babiri bafudde mu kiseera kitono ennyo ono nno we yafiiridde yabadde yaakava okuba nga basisinkana ne pulezidenti Cyril Ramaphosa ajjukira nti South Africa bagenda kuba nga boolekera akalulu k'awamu oba akalulu k'ekikungu okuba nga balonda pulezidenti kakati badde mu campaign meetings bantu banoonya akalulu bakuba mpenda bagenda kudda batya mu buyinza era bwatyo munna yadde avaayo ate ebintu ebyo atabukidde nabanga afunye akabenje olwo nno n'abanga afiirawo naye n'abatuuze n'abantu basabye gavumenti eva enoonyereze ate mpozi kufa kw'omukulu ono bamanye ddala kituufu ate wayinza okubaawo ekyabadde mabega waakyo kale nno byebyo biri mu ggwanga lya South Africa njagadde nabyo musobole okubanga ate mpozi mbulimanya ensi bwetyo bwetambula nze salina sifa kumata kumirambeera mwebalinnyo okubanga mugoberera.